الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر asabe Katonda tuyise mu kiseera kino ekizibu. Ekiseera kino kyetaaga dduwa, kyetaaga kudda eri Katonda. Katonda atuyise mu buzito buno bwe tugendamu. Abantu era mbakubiriza nti mugende mulonde olunaku olw'14, mulonde abantu bonna be muba mwagala, kubanga ddembe ly'okulonda gw'okola ki? Gw'oyagala. Mulonde gw'oyagala ate mirembe. Ate n'abalina abakwasi b'amateeka obukambwe obuyitiridde noba bukakkanye abantu bakuba akalulu balonde be baagala mu mirembe ate okulonda kubenga kuggwa mu mirembe fenna kyetwettanira nekinaalabika kityanga okulonda kuwedde kubanga okulonda kulinga muzannyo omuzannyo gulina entandikwa ate gulina enkomerero omuzannyo gulina awangula n'awangulwa buli lw'oguyingira kkiriza byonna ebinaavaamu tebakuwangula falhamdulillah bwowangula alhamdulillah naye bwekityo bwe guba nti kulinga muzannyo omuzannyo guggwa n'ekirabika kityanga omuzannyo guwedde gwe watemerera munno ttaaliyo ebigambo guwakuba munno olubale guwayiwa omusaayi gwa munno n'ebirala ebifaanana bwe bityo mbakubiriza mulonde ate mulonde abantu be mweyagalidde sijja kulema kwongera kubakubiriza kwambala bukookolo kanneebaza ejjajjaffe embuga omulimu gwe bakoze okukubiriza abakkiriza yonna gye bali ne bannayuganda okutwalira ewamu ku bigambo ebizimba ebikwatagana ku bulamu bwaffe mbuga tukwebaza olw'omulambo ogwo mwongere okwambala obukookolo mubwambale ate neewuzu sabbuuni libeere etteeka mu maka g'omusiraamu ng'otandikira waka sabbuuni okunaaba mu ngalo ate obusiraamu buyonjo kubanga tagenda kuyingira jjana okugyako omuki omuyonjo naye mwongere amaanyi mwongerere ddala okunaabisa sabbuuni n'obudomola bwe mukwaka ati nabo mubunaaze ne sabbuuni kireme kuviirako oli azijja okufuna wuzu ate oba oli ng'alina covidi ate oli akutteko n'olujja okunaaba oba okufuna wuzu ate n'akwata kukadomola nga tebakanaazizza na sabbuuni amateeka g'abasawo twongere okugakwata bwe tunaagakwata kijja kutuyamba sijja kusinga awo nja kusaba allah subhanahu wataala asaasire sheekha nuhu muzaatabatte amuyingize ejjana ey'emirembe byonna bye yakola abifuula ennono z'emuyingiza ejjana amuse mu baddu be abalungi abo yayagala era bwe yasiima n'obulamu bwe yamuwa n'amusobozesa okukola bye yakola byonna zitoyimizaneye amuse mu baddu be abalungi اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة مكسيرة جنين الدارة كان سبب كده وفي جاجة في بوغا أتولي السلام محضرين إنني يام سجاوي شيخ النوهم ذات باتي الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. متندقنا قال الله سبحانه وتعالى أرسلنا نزاع مهفرين ومرجلنا نتزوق مسلا وما قال وفر بيد بلولا علينا أمم زميلين به نبزنيو بريالوانو نبريالنا حرفيو نجاسميه nga tusaba allah subhanahu wataala ajongere ku minzaani y'omuddu ono ogweyeddulula nebaza ebigambo byonna naddala ebyokuyigiriza n'okusomesa nga nsaba tube nga twegasa nabyo mbaniriza era nga mbebaza okujja mu hafula eno ng'okujja kwamwe efuuka ennunuzi eriyo omwagala waffe ono allah gweyeddulula bigambo bingi nyo ebyogeddwa naye nga tusaba katonda byonna abikkirize
era mwagala wafuno abenga amumuza mirembe byonna ebimwogeddwako mazima meerere era bujulizi kwetusaba Allah abuwulirize efuuke ennunuzi omwagala wafe oyo yeyalaga fenna tumanyi nti okufa kya butonde wadde abamu bagenda ne bagamba nti tteeka naye amateeka bagamenya naye okufa si tteeka wabula kya butonde kikirina okutuukako naye obuzibu obukirimu kibulwe kijjira buli omu kimuleka buli nobanga akiwulidde obupya ne Allah bwe yakola mu byongero bingi ennyo Allah yawa omuntu kwekumukweka olunaku lwaliba mu duniya muno tuba kubanga tulumanyi mu nsi muno temwandibadde musanyu kubanga bandikuise ng'omanyi eddakiika zoziweddeyo lutandika okufuna entondo nti olabye ogenda mwezi gujja naye nze ndeka nkole kino Allah yakituwa tube nga tukyeyagaliramu ate mu budde obwo tumanye nti essaawa yonna akuyita okwende gyali tusaba mwenna kyekyo tukiddukirenga omanye nti essaawa yonna ogenda kudda eri mukama katonda wo oyo eyakutonda bigambo byogeddwa essaawa zizino zigenda kwera mwenda abantu gambye okuvaa musanvu kitundu saagala kwogera bingi naye okusingira ddala okwebaza mwenna abazze kibadde mu bbanga si ddene ne musobodde okwanukula omulanga njagala nnyo okwebaza abadde emabega w'enteekateeka eno mwebali nnyo bannaffe omukolo guno gubadde gwa kitiibwa gubadde magazi omanye ennaku zino emikolo tegitegeka olw'amateeka agali mu nsi naye mwebali bannaffe okutuukiriza obuvunaanyizibwa ekiri mu nsi olwaleero bino ne lwenaabyogere olunaku okuziba tugenda mu kulonda obunkenke bungi simanyi we buvudde naye bwoteeka okutu ku ttaka olaba nga abantu balina waasiwaasi njagala bagumya nti okulonda kujja kujja kugende kulowenyeza wa Allah sigaze omukwano sigaze emirembe ate tukkiriza obuvunaanyizibwa waffe kyetulina okukola kusaba Allah oyo yakola byali ku nsi byonna ebitonde ebiri mu duniya ne ku nsi ne ku akhira tube nga atuyisa mu ssaawa eno ey'obuvunaanyizibwa kyenjagala okusaba be bannaffe abalina obuvunaanyizibwa okuteekateeka n'okubala obululu electoral commission kimwe mumalawo obunkeeke buno kati obuli mu duniya eno mubeere n'amazima obuntu mubale mukakase nti bwebwo fulani kafunye fulani nekundi kafunye mubeere beerufu byonna ebinagwawo biri mu nsingo zammwe abantu twogedde nabo mulwatu ne mukyama bakuume emirembe era bajja gikuuma naye obuvunaanyizibwa obusigaddeyo buli bannaffe abeekyo commission okuba n'amazima okubaala enfu bogere ekituufu nga batya Allah weyabatonda njagala okumaliriza ebigambo byange nga nebaza nnyo sheeke yasiibi ono omukolo gufudde bulungi kukumi nkwaddeko ezisinga obungi mu bye ebyo byensinze okusiima kinnaja wano nga manyi nti sheekhe marehemu yali muzukuli era nga manyi abazukuli nge basinga wano bungi naye bwebasitudde nebala nga baliwo batyo bantu era nti nkoze bulungi kubanga mu byobadde onsaba ngamba nti abazukuli bano n'abajjako nti omuntu okumujja ku kitebe kyabwe ekya ddondo naye nga bali abatono omukolo ogw'eddwayo yarasimi kambuze ewaffe ku kitebe olwayoa okukiriziganya nange oba okumpakanya okutwala awalala kozi akatalekeka bakogeddeko
ni hadi sandi agade nyo kifukenso nga ya maulile kusawa usami famile abana na mwandu na vyana kuchukua tako kejumula ze ewewe mu government ya administrator general ni mbano wanafuga na mateka ese mungi wa debo kujiri ya mungi jeli yo kamiki kunigeka kufuna basaba kukenda yo bembe ya mungi ne basaba msoke mkome uku ugire mjia kukire na angi kutuna anafu kukiriziganya mambo ya kumagala neye jumula ze teri yo karungi wakenda ugenzi kugabane state ya mungi kafi kafi wakenda ugenzi kuwela kuwa dagala liye basa wakenda kumunafu kwa kutula kabu kwa katundu neye yo mveyo mkome uku ugire tuja kukiriziganya بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير إلا وسعها لا ما كسبت وعليه ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ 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 آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. آمين. اللهم صل على اسم محمد بالأسماء. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم يا أهل القبور من المؤمنين والمسلمين وإن إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية. إلهنا يا الله اغف الموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر عبدك الكريم الشيخ نهم ذات بتين. اللهم اغفر له وارحمه وآفه وأفعنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقي من خطاياه كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارنا خيرا من داره وأهلنا خيرا من أهله وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم ثبته بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إلهنا يا الله اللهم اجعل في قبره نورا وفي أمامه نورا وفي يساره نورا. اللهم
اللهم نوّر قبوره يا الله هي الله سبحانه وتعالى تكون عليك متانا يا مكد وفي شيخ نهم ذات بتي تكون عليك كبيرا تمسبيلك سوا الله نتواني سيمكنو سوا الله مسوني ويا مسوا كونغو متوندي ومينغي زجنا هي الله سبحانه وتعالى متاسي كو ابن الزبيا قبوري قبوري مفول جم مفولي فوبي مفول فوبي ومجانا تمفولي قبوري ينعم بفوبي ومريرو يا الله نورجينو يا لطاني كنفجي تكاسام الله جتوجينو جينا الله سبحانه وتعالى يا تسوسيو نيجا تمودوا الله منيوز الله منيوز الله نبي منيوز الله نبي بوز بيرا مو قبوري يا الله مفولي قبوري ينعم تانا مويش تانا مو قبوري يا الله أتي الله تتكمل فين مروك جينا وين منيوزو بسلام يا الله أتوت ديزو umu muntu alinga jeno kusingawo Allah subhanahu wa ta'ala atena fotu obugumikiriza atena fe Allah tunyeze ya Allah sama Allah ngamalize duweno nafe abamulambu de kontu muwedwa sama Allah namu abadizewo namu abo abantu abagendo basabira nabafuba mu abasigadde bonna Allah basonywe nabafubo nabaduwa no bebazi kabonna Allah basonywe nafe Allah tusonywe atumale bitago bya fe Allahumma la tadulana fi hadhihi siyaratna Allah tutujjo kubera nga tuwadde mukaddu wa kumera nga tumuchalira kuno mulambula uri omazze wano naeze muduwaye la tadulana dhanban illa ghafarta ay Allah kufenna bakunganye muduwa kusabira ko sheinu muzata batte nafa batuse kuntana tusaba Allah tusonywe wala hamman illa farajta abadu wano fenna bazo kusabira ko shee abayine nsonga zabwe zesibye Allah basumule tusaba Allah tusumule ya Allah wala daina illa qadaita Allah tumalida mabanja wala marida illa shafaita Allah tusua أتسوسي زبارة دي بفه أتاسنين دوات دي زنا من البرسي والجنوني والجذامي وسي الأسقامي نيتشو دي جتمانيو برونج والكورونا الله شتاسي يا الله الله سبحانه وتعالى كتولي كونتانا يا مكدو وفه نتمسو من الدواء نفتوي سبيرا كون نتسوى الله تسيم من الدو كورونا الله برينغ أتاسا مكورونا يا الله تويتم ميرمبي أتوابا كوليميزي باتكوليميزي ميرمبي الله يميرمبي الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذي الجلال والكرام إلهنا يا الله مريز الدوين ونقول يا الله استجب دعاءنا الله كرز الدعاء يا في اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد دوام فيها سبحانك الله تعالى في السلام وآخر الدوانا أن الحمد لله رب العالمين ati Allah subhanahu wa ta'ala mtasi na ye abalabe kubanga buli wako atakamera bya na abalabe inshallah na weshyo We are going to be able to do it. تتكلم عطور فاني مرد إن شاء الله إلا تتاس بيد الله تبي بعد ينو إن شاء الله وبارك الله فيك تبانا يتبي بعد ذا شيخ مزاد تاس ينقو قاعلا يتعاق دوا زموي سبيدي كوب إذن الله عرف سبيدي نامكاج بإذن الله الله بيرينغا أغنيزا نفا بيرينغا أغنيزا عنكابا واريم من يعاقب ينزل Katumba Abdallah Sali, banka zako ya Sheikh Zubadu Sali. Umesomesa ku Madina Islamic Nsanji Katereke, ate imamu kuchinawa high school, Chengira, Mugongo campus. Shemu zata, kubiranga Allah mujuwa, nalimu kwa nugo kumala ibangi, iliwe ilabi idhinila, nakulagana na ye, miyake jisoba, muabili. Fawana abato Sheikh Muzata byagenda nga akwatako kujja mu masomero nga atuteleka bulungi era n'atukwata era otubera nga tuseeredde nga Sheikh waali ayina engeri gy'atukwatamu ya kisajja kikulu Sheikh Muzata yatukuza mu ddiini era tuli batabani be mu ddiini ffe tutulize kulya wano tutuze kumanyagana
wabuli nsonga ikunganyiza wano nsoka ya nsonga ya seka kubanga tuli batabani ba shekhe mu dini era tuchali mukulumuni okuluma tukuvanga mune kakati era mulabye embeere baddewo abantu fenna tuchalumirwa seka muzata naye nga tukakasambu Allah subhanahu wa ta'ala yagira sajja ngono tazidikawo abantu bangi nnyo era ne kakati muwulidde ababadde mu dduwa omuganda wange avudde mu America mumuwulidde n'abavudde mu nsi endala mubawulidde abayogedde mu dduwa mutuufu tukyali mu kunyolwa okw'amaanyi n'endala tukyali information eno etuuke na eddala n'enfa enfa engeri bakadde baffe gye bafaamu tekyategereka bulungi ng'enfa endala nabwe kityo tumanyi nti Allah yatta nabwe kityo tusaba Allah obanga bigambo bya korona biiznillah era tubakoowola abantu obutalekaayo bukookolo n'obutalekaayo butanaaba mu ngalo tunaabe mu ngalo tukozese SOP tugobere SOP tubeere nga tunaaba mu ngalo twambala obukookolo ate n'ekirala twekuume ennyo mu bintu bye tugendamu okulonda biiznillah tubeere baddembe tukuyitemu bulungi insha allah naye twerabira nnyo okusabira sheemu zaata buli w'obeereeyo amwagala mukwano gwe mumusabira ate omulyango mugule mulabe tewali gwe bagaana kukkirira kumuwa dduwa n'oba oyitawo ku bomboroodi ekigogwa yitawo kyame sheekh muzaata obeere ng'omuwa ku dduwa wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khaira wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Exactly.